Yes, for additive view, jiba asolazi mwenyamba tumede kwa na jimusizi ukwanga mumfollowinga. Abasinzi ya mguanga ya Saudi Arabia, abasinzi ya mguanga ya UAE, abasinzi ya mguanga ya Canada, mguanga ya South Africa, ambaga na nyimu. Na yosinzi ya mguanga onfollowinga Abu Dhabi, Jordan, Omani, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain. Yina yosinzi ya mguanga onfollowinga, mkuanga la nyo. Yina kusabosa kari nga onfollowinga, update si mbana zwa. Osoba asolazi mwenyamba tumede kwa nivambi. Nina kusabula kingi video ati usharinge video. Bana ibintu byongedde okutabuka ku side ya mukyala Justin Nabwami, mukyala w'omugenzi amanyikiddwa nga Kapooza Lawrence. Essaawa eno bakyali ku CPS w'enjogera essaawa eno. Waliwo wabula waliwo amawulire agatambulatambula agava mu nkubo. Agalaga nti mukyala ono akyagaanye okuwa statement okuwa abasirikale statement. Olw'ensonga nti bamukwasizza kyejo. Kyokka ate essaawa zino waliwo ate batandise okukyusasa nga bagamba nti Kapooza Lawrence ayinza okuba mbu yettabwesi. Mbuyetabwesi. Bata niso bichi usachusa simanyo wa mkazo ono ya panzi chichi simanyo nenga achaga anyokuwa statement sawe ino bacha liyoku CPS wabani ichi alicha ichaka zuke ichitambla tambla sawe ino icha driver mulo za driver la vikako driver tala vikako driver bagamba ya koma ukulabi wako otuna kulebazi hiko mkenzi ya koma ukulabi wako tebada nga mula bako kati baku simu ze tezili kwa juki la polisi na ibade mwetaka kubanga yatwala bagenziwa ku anemun kwa hiyo polisi yetaga buli muntu yenna yenna yali yakwasaganye kugamba gwela banga yali kumpi n'ensonga eno egenda maasi sawa zino ensonga lwaki bakutte manager w'ekifo ne bakwata asikaali kuusa ne mukyala w'omugenzi Nabwami wabula ate n'abaana nabo gye bali abaana abo n'abaana abandi bali babawonanyizaako ne poliisi abaana ate nababatekako nnyo fokasi y'amaanyi essaawa zino fokasi poliisi egitadde kuki ku mukazi na manager n'asikaali. Kila askari yabadde ageza kutawanyika ku makya yabadde ageza kugenda kudduka mu ggwanga lya Kenya nibasobodde omukwata polisi bamusanze ku ssaawa entebe oyo bamukutedda balina abantu basituka ku polisi beeyina naye ng'essaawa eno bageza okukyusakyusa bagamba mbu ayinza okuba yaliko awandiise kugamba ekipapula ekyokwetta kinooti kibaita suicide note mbu yaliko agiwandiise Kapooza Lawrence. Essaawa eno bagamba nti bandi badde bagenda mu ggwanga lya Bungereza ewali amaka ge tomanyi ayinza okuba aleka mbu awandiise ekipapula mbu ekiragambo yali agenda kwettambu ngaakoye obulamu bwe sikugamba binemizinewa n'ebitabula ti kati baagala kufutya nga buvutanzi musango ti ate bwe ntandisa okubiraba essaawa eno baagala kufutya nka musango ogwa Kapooza Lawrence naye nga poliisi egamba egenda fu okulaba nga etuuka ensonga zino ku kinyuzi ate kenaziramula mu ngeri ey'obwenkanya katusuubira nti mugamba Katonda Kapooza Lawrence anaafuna obwenkanya naye nga embeera y'olunaku olukya yeyongera kutabuka yongera kulanda bunaku olukya ku nsi eno. Mukyala Justin Nabwami ye akyaliyo ku CPS ne manager w'ekifo. Enanga bamukase ajeko omukazi statement. Ba Enanga omukazi bamuyina ne manager babayina ne mutibana bajjako statement bakyali awo ku CPS webali. Luma kigenda maaso. Naye nga wali amawuli agabateeka famu state house eyo. Yukira state house eno. Baina enkolagana ne family eno. Oba enkolagana atandika ade nange simanyi. Kuba omukazi yagamba bakuba essimu state house ne bajja amagi ne baligayiga omulambo mangu nga bagufunye kati osimanye enkolagana wabwe yatandikira nabo. Essaawa eno balaga nti waliwo amawulire agava mu state house nga galagira abasajja kugamba bambega mu SFC mugire ku mapresident Museveni bagende mu ggwanga lya America manyanga mu ggwanga lya Bungereza si America mu ggwanga lya Bungereza wali amaka g'omugenzi Kapooza Lawrence bubakebere ennyumba ye bagikole baba bajaze yonayo na tomanya mbwa inzo kuba alika wandise kipapula ekyokwetta kyonnange kyobola bisesi ng'omuntu bwofa otukya ayinza kwerwanako Kapooza Lawrence kati sawa zino yafudde sawa zino abantu abalamu be balina okumulwanirira naddala famire ye yina okulwanirira omwana waabwe okufuna obujuli okugamba okufuna obwenkanya bwe batakikole omwana waabwe ayinza okukkana nga yafiirawo emagenga n'obwenkanya tebuzuuse abamu bagamba mbu ekisa ky'omuntu nga kituuse nga waakufa aba waakufa kati abasinga tebibuukira kwegamba n'otunulya no ne webuuza ekikwanga tekitegeera kuba kati essaawa zino omuntu ono kituufu omuntu oba akufa oba wakufa naye ng'egi yafaamu ng'etankanibwa awasinga okuleeta obuzibu kubanga yali agenze kutaasa mwana ate ye n'afa ate omwana n'awona kijja kitya ate ng'omwana yali ali mu mazzi nga gamutwala kijja kitya okubanga ate ye Kapooza Lawrence yafa ate omwana ye n'awona kwegamba nja kuba n'engeri bibawa naye nga bo bakyaliwo ku CPS essaawa zino naye nga ate waliwo ebitambulatambula nga biragamba Kapooza Lawrence ayinza okuba yettabwesi ye nga ye naye nga nze ngamba si bituufu. See you too.
musubscribing updates njia kuba ningiro kuzikwa asola azimwenya mwenya mbagala bya somo ngiro ku following subscribe like nga comment section wiliyo ninga nabwa mibi bibi nyo ku side ye kibamukola ku social media abana bamukubo olukuba nabwami mukama katonda ayambe bwana batalina musango mukama katonda musonywe ne wana baguina mukama nchiwela jamuboneza ne katuinde kijja kuba kizukisa bana mbere bulungi mwenaba.